Allah. Bw'okutama ku maviivi kutendereza Allah, bw'oteekawo ekyenyi kutendereza Allah. Ate oba imaamu ne bw'aba alina bye yeerabidde, ffe mu kumujjukiza era tutendereza Allah. Kyekigendererwa mu kusiiba ekikulu, Nabbi lumu abuuzibwa sallallahu alaihi wasallama nti ayyul musallina khair, mu basiiba bonna ani abasinga obulungi? Yayanukula agamba nti aktharuhum lillahi dhikra. Basaala ayyul musallin, mu basaala bonna ani abasinga okuba omulungi, abasinga ebbeeyi? Yaga nti abasinga okutendereza Allah. Ibada mu hadithi zonna zajja mu basiibi aktharuhum lillahi dhikra. Nabwe gutyo kwe kusalawo twejjukanya ibada y'okutenderezanga Allah. Tututa obudde bungi nga tutenda ebitonde, tutenza abazanyi b'emipiira, ne tutenda abagagga basuubuzi, ne tutenda bannabyabufuzi, ne tutenda bannakatemba, abantu bawana bayimbi, abantu bawana bawalimu. Oba oliawo teyandibadde ensobi muntu kutenda munne, naye okutenda omuntu kwonna kwandikulembeddwa kutenda Allah, kubanga omuntu gw'ogenda okutenda ayina amufudde ekyomutenda. Kati tusooke kutenda nga amufudde. Bwe gaba maanyi osookanga kutenda Allah agawadde oyo gw'olaba. Bwe buba buyinza osookanga kutenda Allah abuwadde gw'olaba. Bannabyamizannyo ffe we tuvubukidde babadde ba Beckham, David Beckham. Simanyi olwaliro mu byemizannyo ayogerwako buli lunaku, oba ali ludda miskini. Omutuufu okutendanga Allah tabaraka wa taala. Aya eno yana mu 5 mu suratul Anfal. Tujja funa ebirungi bingi bwe tunenyereza kwogera ku Allah. Aya eno yana mu 5 Allah agamba nti ya ayyuhalladhina amanu idha laqitum fi'atan fathbutu wadhkurullaha kathira la'allakum tuflihun. Essura eno ejjuddemu bingi nga Allah asibirira alambika nteekateeka ya lutalo olusiraamu. Basiraamu ensonga baziku. Ekyokubiri, wadhkurullaha kathira, muyitirize okwogera ku Allah, okumutendereza. Ezo ensonga bbiri bwe munaazeekwatako mu kaseera k'okusinkana omulabe, la'allakum tuflihun, lwe mugenda okumuwangula. Aya eyo nsaba ogireeta olwaliro mu bulamu bwaffe, ffe abatali mu lutalo. Bw'abanga Allah ow'ekitiibwa yasibirira bali mu lutalo kumunywererako na kumutendereza, nga yembeera z'ensonga bbiri Allah kwagenda okubawangusiza, okubawanguzisa omulabe. Kino kyali kitegeeza nti buli ayandyetaaze okuvunuka ebizibu by'edduniya byonna alina kwekwata ku ebyo bibiri. Anavunuka obwavu, kunywerera ku Allah na kuyitiriza kumutendereza. Anavunuka buli mutawaana. Ekyobulaba abamu kye tuwangaliramu nti tuba banywevu nnyo ku Allah nga tetuwannabawo obuzibu bwonna. Musiraamu aba musaaze mulungi nga tannafuna mutawaana gwonna. Ate omutawaana gujja we yandyetaagidde nnyo okunywerera ku Allah, ate abasinga tuvaako muve lubaala embeera nga nembiro kwotadde. Wakati mu bizibu ebiyitiridde tunywerere ku Allah, tuyitirize okumutendereza. Mwe muli obuwanguzi bw'omusiraamu. Ngobererezaako hadithi eno
nabbi n'agamba sallallahu alaihi wasallama nti ma min amalin adamiyyu amalan, mu mirimu gyonna omuntu gyakola egy'eddiini temuliimu mulimu anja lahu min adhabillah, gugenda kusinga kumutaasa bibonerezo bya Allah, min dhikrillahi ta'ala, kusinga kutendereza Allah. Mu mirimu gyonna gye tukola tewaliiwo mulimu gugenda kusinga kutaasa ku bibonerezo bya Allah, min dhikrillahi ta'ala, kusinga kutendereza wakitiibwa Allah tabaraka wa ta'ala. Nsonga nyingi lwaki kigambo kutendereza Allah twasalawo tukiremereko naddala ku ntandikwa y'ebigambo byaffe. Buli lwokiwuliranga kigambo dhikirullah kitegeeza bibiri. Ekisookera ddala qiraatul Qur'an, kusoma Qur'an. Bannanga lutendereza first class Qur'ani, anti Qur'ani yo nga yo kalamullah, bigambo bya Allah, bigambo bya Allah. Na bwe gutyo lwe lutendereza Allah first class. Nkulamira neeramira, simanyi bw'oyimiridde mu kusoma Qur'ani nendoza kyekiseera weekubemu ttooki, okusooka weebuze nti yo ngimanyi. Qur'ani abasinga obungi tetugimanyi, ago ge mazima. Era wano wenyini we tuli imaamu n'atugamba nti bannange inshallah ku isha tugenda kulonda bulunzi musiramu atusaazi. Abantu bangu bakwata mu ngatto zange nti wayi omusajja akusongeramu awo, omuntu waddembe okusoberera engatto ze nti we kunswaza mu bantu abo bonna, imaamu abo si bangu. Naye ng'ekikuddusa kiki? Eyasadde dhuhuri, eyasadde asiri. Vaayo eyo yonna abantu n'okwazina obwazinyi, n'ogeza omusiraamu nga nti jangu yaziine kati sirika naawe nga kulagira ddala nti si grade ezo, kumbe aguge mazima. Simanyi weyimiridde mu Qur'ani okuyiga okugisoma, baseeka weebali mu buli muzikiti. Darusu Qur'ani mweziri za bwereere. Mu butuufu bingi bye tuwadde amagezi gaffe n'obudde, mwana wange Allah nabitugusiza. Ntegerekeka nga bizibu toyinza bigeraganya ku Qur'ani. Abamu twasomako chemistry ne Qur'ani kyekisinga obuzibu wangi kyekituufu. Chemistry eno mu Qur'ani ogenda kutabula biki? Tewali chemistry oyina obigatagata ne bigaana noddamu notabula ebirala. Abantu beerwanako ne bamuyita ne bagenda mu physics, ffe twaviramu eri mu bipule, simanyi pule oba bye biki ya rabbi. Saballa atulungamye, simanyi singa biki muve bupule. Omuntu yeerwana ku physics okukakana ng'amugusizza. Ne tuyitwa ku matikira g'omu muyizi amalirize Makerere nga alhamdulillah diguli agifunye first class, nga neyasalo natagindinaako mpapula 3. Weerwaneko mu Qur'ani ampuliriza. Ekyamazima kiri nti akadde toyina, wallahi akadde tewali. Bingi bye tutaddeko obudde, nakolerako Meatpackers, nyina muganda Gwendabi, irimu y'abannalufula, Allahu akbar, kutunulira nte aga nti ente kiro 18 nga atunudde ntunulira ali kyakola kugyetuuluula ekisambi ekyo kiro 6. Oyo ayinza okuba nga teyamala na P6 tuli fenna, wallahi ento gituusa ku minzaani ngeri 161 mu kiro ze yayogedde ng'ebuzamu 2 oluusi nga zezo. Tolabanga bwongo bwawalamuko
oyo bw'amala okupima ente etambula n'atubulira kiro zaayo, eyasomerera ogw'ebyenda najja nga nti ebyenda bino kiro 23 nga bikyali munda. Oyo nga naye atunulidde ente etambula n'atubulira kiro z'ebyenda nti ebyenda ebyo kiro 23, ekibumba 7 nga gyatunulira eri wali erya muddu. Bingi bye tuwadde obudde si nsobi naye obuzibu Qur'ani ate kubulwa budde. Osanga makanika kakensa mu yinjini nga yakoma mu P5 nyenge muroko gireeta buleesi naga nti linnya mu kumuli otuulire nyali okagamba akagambo kakuuma katasobola kuwandiika awo. Obwongo obwo Qur'ani bonna tebwagala, eyagalako butono ddala. Abantu balungi mu mupiira tuli ffenna nga gujja buzi naguwummuliza wala ku kifuba n'amanya mutwe ogusaana olw'obuwanvu bwa golo eri mtu mpira ne gujja buzi naguwummuliza ku kigere. Ndowooza obwongo bungi. Qur'ani mukabuliyo bwetekulumirize egenda kuwolereza. Allah bwakutwalira wano ku bibiri egenda kukolera ki? Second class mukutendereza Allah bigambo subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Ebigambo ebyo bikulu naddala nga byogera amanyi bye bitegeeza. Fa basinga abaffe abakwata obulaadi osobola okukakwata ng'enoonyumya mugye bali batya ngeno ko katambula olwo omuwendo guli luddawa bano omulwadde muneetonderere mbadde bize ennaku zino ngeno y'obuladi. Wallahi ebigambo ebyo ngo bitaddeko amagezi bingi bye bitegeeza. Subhanallah yayawukana ani? Yayawukana Allah. Teri ayinza kutenda gwatataddeeko birowoozo ajja tuwungaayoza ngoye naawe ng'omutunuulidde ayinza okuwaana n'okkiriza nti agamba gwe. Tuteekengayo ebirowoozo byaffe ku bigambo ebitendereza Allah tabaraka wa taala, ddala obyogere ng'amakulu gaabyo g'otegeeza nga bingi ebikwewunyisizza ku Allah n'okkiriza nti yayawukana ani? Yayawukana Allah. Allah yayawukana mu bagagga, Allah yayawukana akaduniya konna kake konna. Wali omugagga oyo tumwogerengako Allah tabaraka wa taala atonnyesa enkuba mu kitundu wasaze ugitonyesa. Allahu akbar. Netonye nakawa netetuka ku sipiya nga bwasazeewo. Nkugambe ki? Yayawukana Allah. Yatonde ekitonde bakiyita mazzi. Afara'aytum al-ma'a alladhi tashrabun, wali wegendereza amazzi gonywa. Mazzi kala yago yennyini ekalubiriza abagibuuziddwa tigakala ki era omuleetera maleetere eri n'akubuulira mwana nge mawoomu mazzi gawooma. Ekyo kyekituufu. Akubuuza empooma omusenerako busenezi. Bw'oba muko bulungi gwe ng'ogenda onaabako mazzi. Tumutenderezenga Allah olutenderezo olutadde ebirowoozo byaffe. Mugagga Allah bw'aba asazeewo kugaggawaza ekyo ky'aba asazeewo. Nabagamba bwe mbaseerabidde wallahi mubamu ku Allah bakyasinga okuwa ensimbi empitirivu basambi ba mipiira. Okkiriziganya nange? Ekyewunyisa mu ffenna batudde wano sente tewali atazaagala. Ebigere tuyina gye batunda emipiira tebagobaayo, tewali kisaawe gye bakufulumya genda ogugule ogusambi, tebajja kweyadde ekyebitaala.
nyengo omutwe mese gwalina simanyi mese naye gwolina bwasazeewo Allah tumutenderezenga Allah tabaraka taala. Ekyokubiri mu bigambo byaffe nga twagala okunzika eddakiika zaffe bannanga Allah kumwebaza, tumwebaze Allah tabaraka taala. bwe tuba bakuba benkanya buli muntu ojjukira Allah gyakujje ng'ojjeeko okwebuzaabuza. Wali watajjukira mwaka gw'ekyenda oba wali luddawa ya rabbi ntera bino byogera nze bwe nzizaayo olutambi sirabayo kye nnyinza kusaba Allah akikomyewo leero, nsaba Allah byonna tazzanga. Mwaka gw'ekyenda ensula Allah tagizzanga, ennyambala tazzanga, endya ya kyenda Allah tagizzanga. Gwe yewo ki kyoyinza okumulaja nakikomyewo? Ndeka na bulesi tazzanga. Twatambuza ebigere fe abeebwayise ku mini price awo moroka taxi mwaziyita 7 n'okuba kondakita akamba nina 5 nakuza ebbaalino nakwata mu kifo nasindika eri noleeta eniyo otambuleko ak'ebibiri nojja eno kwikotoriyo waggulu olwali tuyimiriza buyimiriza booda ogira bugize oti nga nsuula aka nga zonna zanayo. Twandimwebaza ekitiibwa Allah naddala ng'omuntu ajjukidde Allah gy'amugye. Ekyennaku abasinga bwe tuzzaayo entambi ezo tujja tuwa bitiibwa bantu senga gye wakulira kojjaawo kanti nze oyo yanfudde kyendi. Bw'oteegendereza ekigambo ekyo kyandikujja mu busiraamu. Teri muntu ateeseteese bulamu bwa muntu. Zonna z'oyinza okufuula ensonga lwaki oli kyoli Allah yazifuula tabaraka wa taala. Tumwebaze Allah. Wallahi abakusinga okusoma bangi abatalina mulimu, bangi basula mu za mirimu ennyumba, abakusinga obuyivu. Kati gwani asula mu yiyo nga bw'onooba noonya ba lecturers ba professors bali mu za mirimu nga we guggwerawo nawaka we waggwerawo. Emmotoka bamuntu bavuga za mirimu, gwe Allah nakuwa kasente akako. Tusaana kumwebaza Allah tabaraka wa taala nga tewali kya bbeeyi mbi yali atukoledde wallahi kyenkana busiraamu. Na bwe gutyo mu mbeera esiima Allah byakkolera weebanje buli ekitegeeza eddiini. Ekyobulamu Allah kikuwadde, wakati mu bulamu Allah bwakuwadde weebanje buli ekitegeeza eddiini. Tonyoomanga kalimu konna, la tahqiranna min alma'rufi shay'a, tobangako akalimu konna konyooma mu ddiini. Abasinga tetunnakendeeza ngoye abamu tukyazirinnyamu zikyasukka obukongovvule. Musiraamu olugoye lukendeeze. Yadde oba oliawo abazze babigamba olulimi si lulungi naye ge bagamba mazima. Engoye z'omusiraamu tezisukka bukongovvule. Abayi ow'ettaayi ayingira mu kisaawe ani amugobamu? Ennyambala eyo tegendayo. Bwe tuba nga ffe aba movement tulina kkala eyaffe era etwawula ku balala, lwaki olugoye tulukendeeza? Bano engoye zikendere. Ahadithi mpitirivu eziraga obwetteeka bw'okukendeeza ku lugoye lw'omusiraamu. Emu kuzo nabbi yagamba sallallahu alaihi wasallam nti ma asfala alka'bain, kyonna ekisusse ku bukongovvulu okukka wansi fa finnaari kya muliro. Bw'obanga gweno yentegera gyotegeramu hadithi eyo oyinza okuba omutuufu nti ekitundu mu bigere kiriba mu muliro. Kati kyo kino ekyawagulu ne kiba mu jjana. Kansooke nzikiriziganye naawe, ejjana eno eyinza okuwoomera ng'ebigere bisiriira. Gweno eri wansi oyaka ng'eno olya mpale. Manyi bino mbyogera manyi nti empale yo manyi weekoma.
obwenkanya bw'ekitiibwa Allah otwoyayo y'otulaga omusajja wallahi natwo tetukka wansi w'akakongovule oba wali otugenderedde otutwo ate oba n'enkoko empanga nga wagitunuulidde era engoye zaayo ziri waggulu nedda ezirinnyamu era n'ekirevu kwekiri tekiriiko gwe n'otunuulira empanga ate gwe n'ogenda mu saaluuni nonga nti girako ddala engoye tuzikendeeze n'ekirevu tukireke wallahi ekisooka tomanyi kali muki kali kujja kaguwa wali oguzeeko ennyama waliwo akaseera owa bukya kanoonya akafi akajuuliriza ntegerekeka ku lunaku lw'enkomerero ogenda kunoonya akalimu akafaanana katyo nga minzaani egaanye nga nti kaki ng'oyagala bwe kati kagende ku ludda lwa minzaani olw'ebirungi oyitewo olaba oligwa ku lugoye lwakendeeza engoye tuzikendeeze ekirevu tukireke tuleke kunyoma mulimu gwonna era kabbiri nga isha ewedde zeekwateko wallahi ozeetaaga wakati mukwebaza ow'ekitiibwa Allah tabaraka wa taala twebanje buli ekitegeeza eddiini mu suratu Sabai aya ye-13 ow'ekitiibwa Allah yannyonnyola bingi bye yakolera bannabbi be babiri Daawuda alayhi salaam ne Sulaiman mutabani we ne aya eyo Allah bwe yali agiwunzika yagamba nti i'malu ala Daawuda shukura famire ya Daawud mujjumbire buli ekitegeeza eddiini shukura n'omutima ogwebaza Allah wa qalilu min ibadiya shakur ekyamazima batono nnyo mu baddu ba Allah bamwebaza Allah yasibirira nabbi Daawuda alayhi salaam ne mutabani we Sulaiman beekwate ku buli ekitegeeza eddiini olwekwata lwakwebaza Allah bwe baziina ng'owummuzanga by'obadde okola n'ogenda osaale kigambo kyange ekisembayo tuve ku mazambi akanyigo mwe tuli wallahi ekitundu ekisingako obunene mazambi gaffe zaayo entandikwa ya Adamu alayhi salaam Allah amuleeta atya mu nsi entandikwa y'obulamu bw'omuntu si kubonaabona Adamu alayhi salaam olutantula na asirya butula nga bulungi nnyo eri omubiri asaagala nga bulimu eddagala nze siina kinnuma enkoko ze siginaako mutawaani sukaali saagala kumanya oba alwanza sinywa mukalu nga twamunywa munveeko nkuba abamu tugyekanga kumaca nga yatonnye emirembe si sente nnyingi emirembe muntu kulongoosa ow'ekitiibwa Allah atebenkeza omutima gw'omulongoosa w'eddiini mu suratu Twaha aya 24 Allah gati man a'rada an dhikri yenna anaava ku ddiini anaava ku kuntenderezanga fa inna lahu ma'ishatan dhanka agenda kuwangalira mu bulamu nga bwakanyigo wallahi ke balimu sina mumu nabaddeko naye wiiki eno namu ku ssente babiri mu kibuga balina akapoloti ng'ono alina ebizimbe biwere 10 n'onaweze 13 ne bajja basinkana kapoloti kamu nga buli omu akaagala buli muntu n'agamba munne nti wano wonzikira kakati wano wonzikira ebizimbe 10 birikiraani wanje ogwo obwedda ni wano wenfiira kati wano wenfiira kuki ate nga kyategeeza ampuliriza tulongose eddiini tuve ku mazambi bali insanu ala nafsihi
buli muntu wemanyi wegambeko gwe kennyini. Adamu alayhi salam amaze okusobya ebyaddako, fatalaqa adamu min rabbihi kalimatin fataba alayhi, yetondera owekitiibwa Allah tabaraka wa taala era namusonyiwa. Ntegerekeka wakati mu kumusonyiwa teyazzibwayo mu jjana. Ntegerekeka ekyamujja mu jjana kubaako byasobezza naffe ekikyatumisiza obulamu obulungi mazambi. Ku ludda olulala Iblis giyite shaitaani nayo yawangala ne zimalayika ekiseera nga teyina kizibu kyonna. Tuli ffenna era nayo Allah gikyusiza mu bulamu yamala kuba kubyekoze etya byesobya. Anoonya obulamu obulungi tulongoose eddiini, Allah ajja kutulongooseza obulamu. Mu suratu Zumar aya y'ekkumi owekitiibwa Allah agamba nti ya ibad qul ya ibadi alladhina Allahumma aya egenze nenga muyo owekitiibwa Allah agamba owekitiibwa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam oba ozisalira ku mulimu oba ova waka nga omaze zisala ng'era akazonya okusaala ekiro ffenna tusobola gwe kweprogramminga kumanya nti bwe mba nazuukukako ekiro kitegeeza nyina kwebaka nga bukyali. Tuli ffenna naye abasinga agataliiko nfufu gamala kuggwa. Tuli ffenna ano n'osigalawo era mu ddiiro kati olwo n'ozuukuka otya. Tuddirize obudde bwe twebakiramu olw'ekigendererwa ky'okusaalako ekiro. Kale gwe bwe weepimyepimyemu otulo twakuwangula oluvannyuma lwa ishaa'i ng'ozzeeyo eka saala gwe layiryo gisaaliraawo nga tonneebaka. Saalayo era akayeemu, saalayo era akazo 3 ng'ogenda kwebaka. bw'aba nga akusaasidde n'ekiro n'ozuukuka bala ziri kw'oba oyongereza. Twebanje buli ekitegeeza eddiini. Allah ajja tukwasaganyiza buli nsonga yaffe tabaraka wa taala. Lisiti y'abateekwateekwa okuttibwa yafulumye naye ng'ete ekituufu kiri nti lisiti entuufu agiina Allah. Basobola okuba nga bafulumizza eyo ate ku ya Allah be basooka. Kyekituufu kati eggwanga tudde ku bunkenke bwerinde, gavumenti etuwa obukuumi. Gavumenti erina byetajja kusobola. Kati buli waka wa muntu eteekeyo omukuumi. Abo abasirikale bayina oba ntegerekeka. Tulongoose eddiini, security Allah waali. Security abasinga tetubitegeera bulungi. Security si basirikale, security ani? Allah. Kangereze imamu kyeyino mukwano gwange. Imamu ewe mmanyiyo siraba ng'omusirikale n'omu wange newo gy'osula n'ofuluma ku 7 gw'ekiro ogendako manju n'osanga abasajja 2 nga bakutte emmundu nobabuuza nti bassebo kiki nti tukuuma ggwe emisinde gy'ozaayo mundu era ajja tumugambira nti twafunye ababbi bali bwe gweoyinza okubakkiriza wabweru era mbegayiridde munveeko munoonye eyawala. Twenyereze ku ekitiibwa Allah. Ebyokwerinda yabiina, ebyokwerinda ni abiina Allah jalla jalaaluhu. Nkakasa nti eddakiika zange 3 gaaweddeko. Sawa Allah wekitiibwa tugase n'ebigambo ebyo. Kigambo kyange ekisembayo bannanga Allah tumusabe, Allah tumusabe. Mubimu kubiraga nti Allah ali ogwo. Wallahi Allah kukoola abantu bamusabe. Suratu Ghafir aya 6. Allahu akbar. Mubimu kubiraga nti Allah ali ogwo yalagira asabibwe. Waqala rabbukum, suratu Ghafir aya 6. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum. Yalagira omulezi wammwe ng'agamba gwe nange buli wenna ud'uni munsabenga astajib lakum, buli anansaba nja kumuwa kyasabye. Ku dunia tulinako omugagga oyo
wangi taliyo. His Excellency gwali omuwuliddeko ng'alangira nti mujje munsabe. Feno bw'omanya nti imaamu oyo ayinamu omuzigo okusaba, bw'oba gw'osoose okumulaba ofuna bweweggama badde andabye. Kati bw'oba oguddemu mugwe olumaliriza okutolera salaamu n'omwanjulira ebizibu byo, gola nyina omulwadde n'omulimu gwaggwawo, nyumba siri bulungi kwegga ng'olina by'ozibikira ng'omanyi nti bwe simwanguyira gyanaawunzikira. Kati owekitiibwa Allah mu bugagga bwe abamusaba ayita bayite mujje munsabe. Era omugagga gwe banyumiriza haji mu kibuga awo, bw'aba avaawo mu nsawo ateekamu 15,000 ezi kwewala bwe banaaba bakusaba agenda bba bameka abasigadde ati kati zaatalina. Allah mugagga, nkwegayiridde nnyo ng'ennaku yo tonnagitegeeza munaku munno, gitegeeza omugagga ani? Allah. Tumugambenga. Eba nsobi ozibye otya olunaku nga tomugambye? Kati wagambye ani? Bw'otogamba Allah wagambye ani? Ti mukyala wange namuyitiddemu akole ki? Kati n'omukyala nga tatasula kakomewo, bw'anaakomawo akole ki? N'omwana nga nti taata kadde, taata bw'anadda n'akola ki? Taata kadde mwami kakomewo, mukyala kamuyitiremu mu kifo kyakomeka, ekifo ekisooka ani? Allah ow'ekitiibwa tabaraka wa taala. Bani tumusabenga, tasaasirwa Allah mu by'okumusaba gwe musabe. Fe basinga janwanika emikono nga ti Allah ow'ekitiibwa, mu butuufu ne bunfuna y'akamotoka nga kakadde kadde, enkadde ojazaaki? Gwemanyi motoka enkadde kyetegeeze? Kamotoka akakadde empya tayina. Gwe mpya kuyisa bubi tomupimira. Gwe tunuulira motoka biddi simanyi bisimwe nti Allah eyo gimusongereko. Bw'ojja muzikito nga nti Allah eri gyennaku nagikulaze ginjagala Allah. Fabasinga tugana aba oli naye naye atuleke kacyoga nti abo bonna abo nga gundi yatoba okufugula emmotoka gwanega nti buli atoba agula mmotoka. Allah tumusabe, wanike emikono. Abasinga tufunamu n'ensonyi banandaba batya abantu bonna laba tekijja mbulaba tekijja. Wanike emikono kijja, gweyagala kirage bwani wani gye kitajja. Geti Allah ow'ekitiibwa buddala ndi kitonde kyo. Abamu n'okusaba tetumanyi, abamu n'okusaba obusabi Allah tetumanyi. Oli awanika emikono nga ti Allah oba nze nakukola ki ya Rabbi? Guno omwaka gwakuna nkuyimba ensonga emu ninaatera bivaako ninga atasaala asaba. Mukusaba mwamanyirira mwavunaanira. Ekyewunyisa bw'aba yatuuse mu maaso ga mugagga mu bantu ate waagondera ddala n'ayitawo buyisi. Amanyi bw'asengeka ebigambo bye nga tebamuyigiriza biyigiriza. Butuufu baba mu famire yaffe ffe Allah yakutuwa tulina googu. Webale kuzimba nnyumba si bye byakuleesa ojja omukuŋŋaanya bukuŋŋaanya agwe mu gaapu zo. Ow'ekitiibwa Allah tumusabe, buli kyoyagala akiyina. Eno ye aya esembayo gye mmaliriza nayo, Suratul Hijri aya ya 21. Allah agati wa in min shay'in, tewaliiwo mu bulamu bwa muntu kyayinza kwetaaga illa indana khazainuhu, okujjako nga Allah yakiyina mu bungi. Buli kyoyagala wa manunazzilu, Allah tabisera tabigaba illa biqadarin ma'lum, okujjako mu kigero Allah kiyemanyidde. Buli kyoyagala akiyina. Teri mugagga ayina buli kyoyagala, tali ali ogwo wakitiibwa Allah tabaraka wa taala. Fabarakallahu fikum wa nafa'a bikum wa kathara Allahu min amthalikum wa wafaqana Allahu jami'a lima yuhibbu wa yarda. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahabati ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barakallahu fikum.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله ثم الصلاة والسلام الحمد لله ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أفضل صلوات الله وسلامه وبركاته عليه أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته twebaza owekitiibwa Allah tabaraka wa taala atuleetedde owekitiibwa Sheikh Burhan Muhsin Kiti natukyalirako mu darusu eno namusaba tukyalireko naye na Allah namusobozesa najja natukyalirako ebigambo nandibadde sijja kusomesa wano kubanga ebigambo bye bitumala ate n'obudde buweddeyo naye ayina ensonga zakonyeeko budda nzirowoozaako awo lisiti yafulumya erika bagenda okukola ki okuttibwa wenga waliwo kiso gye batunyumiza mina salafu salihin kabaka yafulumya lisiti ey'abantu bagenda okufa enkya nga bagenda bawanika kalabba naye kyebika ebiseera ebyo ngaogera n'osula ewuwo kwaliko omusajja munaddiini yali mubazi naye nga yasinga okubajja era nga buli mwaka mu awaadi ze bagaba yazitwala yali musajja nga alina art kati adde ewaka otulo tumubula ekiro mukyala mubuuza okooye wasibye mubajjiro naye tewebaka lwaki tewebaka ye tenakubuulirako mukyala biki byalina namugamba nti ndi ku lisiti enkya egenda okuttibwa kyolaba tulo tumbuze Allah yali yamu omukyala eka nga mukyala wa ddiini oluggi ne lugenda lukonkonwa nga abasirikale bali ku luggi balukonkona olukonkona lutagambiika bwe yazuuka n'agamba omukyala nti abo si basirikale ba kabaka bankimi bantwale omukyala namugamba nti mpulira nga abasirikale n'agenda ku luggi naggulawo okutunula mu lujja nga wajjudde amagye nga olwatunula bwati wajjuddewo basirikale najjayo emikono gye n'ajanjuluza basibeko enjegere batwale agenda kuttibwa ne bamugamba nti aa ddayo mu nnyumba ojjeyo byokozesa okubajja ojje nabyo kubanga olukiiko lutudde mu lubiri oluvannyuma lw'okufa kwa kabaka ekiro nga gwosinga okuba omubazzi omulungi gwena okubajja kofini eya kabaka abalangira n'abambejja bakiisiza mu miitingi ekiro bano bonna bakimye gwe obajja kofini ya kabaka ng'amawulire gakyuse dda gonna addayo mu nnyumba okukima ennyondo n'ebikozesebwa omukyala mubuuza ti kiki ekigenda mu maaso kabaka yafudde ngenda mubajjira kofini kwe kumbuuza nagambye nti ekiro lisiti entuufu ani agirina kabaka emisana yafulumya lisiti abamutawanye bagenda okutta enkya teyatako n'omu kumbe ku lisiti ate ye waliwo endala eri mu maaso gyatanakuseekako liiso eya Allah tabaraka wataala elisiti entuufu eriwa Allah tabaraka wataala kati ate oluusi tugenda tufuna ebizibu nga wetaaga munnaddiini agamba akagambaako odde engulu kubanga omwami oyo tugende nti otulo twali tukoze eki tuganye mukyala yamugamba buge nti lisiti entuufu Allah yagirina ate tagifulumya naye ebyo kabaka byakoze byonna kati ate bonna byateeka ku lisiti yabalekawo ye yagenda akasembayo tubuze ebibuuzo nga biibyo ekigambo kya Qur'an bannange ekigambo kya Qur'an wa qala ar-rasul ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-Qur'ana mahjura Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ku kiyama agenda kuba wali ku minzani wagenda tubalira bakuleete tinze kasi muzira bamuzaale base swala la manzani batekeri buseegu byonna atuwolerezeeko sigamba nti tutuze ku minzani yatukulembera situmulaba tuli wano tulina naffe atuyambako agenda kubaawo
agambe nti Allah wange kino kye kibiina be bantu bange be nasobola okufunayo. Naye mu bintu byonna agenda tuwolereza okujjako mu kintu eki al-Qur'an. Buli yenna atawe Qur'an biseera tagenda muwolereza, era aya tulaze nti atuwaayo. وقال الرسول يا ربي إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا. mulezi wange Allah abantu ba umma yange Qur'ani bagisenguka baabo bokati goba kuba kiboko woteka mu muliro baabo. Bwe togera ku Qur'ani ebiseera ebisinga ekitugira mu bwongo katoyo kirina omulabo oyo bafuna omukisa ne basoma mu Islamic schools fiswa bufuna, era nga bamu baba batuufu bambi omuzadde ye tabimanyi naye musajja watu. Naye ekibuzo kisigala kiri kimu, byonna byokola wabiyigira mu ssomero era muzadde oyo yabikuyigiriza? Tulina ebintu bingi bye tukola nga wafuba bufubi n'omanya nti bwenjiga kino njafuna ssente empya n'enkadde. Nasanga ko omusiraamu lumu nanga nti nze naddayo nkoleka koosi aka clearing and forwarding. Nimbuuza lwaki nti muli ssente empya n'enkadde sitwamanya. Ninzirayo nkakole. Esente ziri ezitevunya butevunya. Kyokka nga twali twasoma naye ne tumaliriza amadiguli yaddayo nkeetaaga nfuna obuki bubutitimbe n'obutitimbe bw'ensimbi. Kyokka twogera ebyo nambuuza waze ne Moroka ontwaleko singa nti ate yagenda okukola mu clearing afune ssente empya n'enkadde. Yagenda kusima butetembe bwa nsimbi ambuuza ate kukola ki? Ne mugamba nti tulina mu Moroka nti asirina ate okoze ebbanga ki mu ebyo mwe waliyo nti sinafuna naye gye ziri mu maaso awo zijja n'essuubi akyalirina. Kino tukyogera lunye, ebintu byonna bye tukola mu bukulu sitwabisoma ku ssomero, si bazadde baffe baba bituyigiriza, wabula wamanya kino nkyetaaga. Tukuze bazadde baffe tebalina mamotoka, oli senior driver, ani yagikuyigiriza? Tukuze bazadde baffe tamanyi kompyuta, nosanga omuvubuka nga kompyuta yagikola ng'agimanya omubuulira nabubuulizi ku ssimu naga nti nyiga pesa bweti ne bwediti wekulaba nga biterete. Amakulu ne Qur'an al-Karim mu byonna bye tulina okumanya nti tubyetaaga ye Qur'an al-Karim. Tandika mpola mpola na mukwano, creating awo embeera ey'omukwano eri Qur'an. Otya wuliriza gulo butambi ku simu Moroka, ovuga oti Moroka novuga kilometers 2 nga tuwulidde ku Qur'an moka yiyo kati emoka ina omugaso oyo. Emoroka ez'abasajja betumanyi bamashekhe Sheikh Albani, Sheikh Ibn Baz, olukuba switch wote n'okuba self kulani ngetandika okujjawo mulimu genda kunyumya nga lyokajjako n'engendo ezo azibalamu kati ngenda lugendo bwe lutya nja kulyawo Qur'an yange gizonga namba awo kulyawo ekitundu bwe kiti kubanga agenda kuba asirisa avuga Moroka. Ebintu byonna byonna ebijja mu bulamu bwaffe okitandika kiwa mukwano. Kati omukwano ogwo gugenda guleeta eddaala eriddako. Nga tugenda mu bibuuzo, waliwo omwami gwe mmanyi Naggaga Bijodolo, naye mukulumu mu myaka eno mu bukadde yagenda n'afuna omukwano gwa Qur'an al-Karim. Bamulufuna omukwano gwa Qur'an al-Karim n'abuuza nti naye baye nsolo ngikwata n'ogamba nti kisoboka. N'atandika kati ali mu juzu 3 naye essanyu lyali ebiseera ebisinga mwe mutera okuva omusimu wa Qur'an omulungi. Uganda tuli bakyakayiga, tojja kubanga basajja bamahiri avaayo gyavudde n'aleeta sitayiro y'osoma Qur'an nga tebangawo n'agissaawo ate nebanga mata. Mba mukyali awo Shuraimu najja aleeta Qur'an, mba mukyali nda Shuraimu ne wajja mahiri, mba muli ne wajja Qasim. Abo basajja betwogerako bonna nyinza okuba nga nsigadde bwomu basomi ba Qur'an bali ku mutindo gwa nsi yonna, naye ojja kwekanga nga sibamanyi. Tumanyi omuwala omuyimbi mu America, tumanyi omuwala omuyimbi mu Jamaica, omuyimbi abeera UK, awulira nabuuliza eddoboozi kyokka ayimba mu luzungu naga nti bamwita gundi abeera ginti. Kati waliyo nno n'abantu nga awulira buuliza eddoboozi naga nti oyo Sheikh gundi abeera ginti, oyo Sheikh gundi mu Kuwait
oyo shekhe gundi abeera Misiri abo nabo gye bali abali mu alamul Quran al Karim. Wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khair. Sembere bwa soko sime ekibuuzo oluvannyuma sembere. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nauza halali biro ekola mulimu ki? Fresh cuts wetemera ennyama y'embizi era wetemera ennyama endala. Tetuwulira oyongera buddoboozi. Abuuza ki fresh cuts ekola mulimu ki? Abuuza nti halali biro ekola mulimu ki? N'agamba nti fresh cuts wetemera ennyama yaayo ey'embizi era nfuuka ekimu wetemera ennyama endala ate ng'erina akabonero ka halali biro. Halal Bureau kitongole kibaita Halal Bureau kitongole kya Busiraamu tukimanyi bakama baffe bakirimu kijja ne kirambula ensogolayo ebyo ya juice kubanga ensogola ya juice eyo oluusi mubaamu ebintu ebirala ebiyingiramu nga bya haramu. Ensogola ya juice yakwegendereza mwingiramu haramu. Waliwo ekiringo kibaita gelatin olaba basogola juice ewaka ne bamuteeka mu glass awo yeesengejja bw'ati nakka wansi. Nze ndi mukozi wa Uganda Halal Bureau nkolayo naye juice oyo gwe tugula mu dduuka waliwo ekiringo kibaita gelatin kibateekamu ye bw'omuteeka mu glass n'ogiteekaawo teyeesengejja ne wamalawo wiiki teyeesengejja sigala yenkana yenna. Ekirungo bakiyita gelatin kiva mu nsolo. Ensolo esinga ofulumya ekirungo ekyo y'embizi mu bungi ne mu ntemu ekiri ne mu ndiga ne mu mbuzi naye kitono. Kati olw'okuba ekyente n'endiga kitono batera okuddukira ku kyaki ku ky'embizi kubanga yeebawo mangu kingi. Sijja kumenya linnya lya juice n'omu yenna naye juice yenna gwe tugula mu supermarket newa gwejja omuteeke mu glass ogiwummuzaawo takka sigala yenkana gwe mukamudde waka yes era baga mpe kunankani ntabulemuko n'omukuba bwati n'akolaki. Kati Uganda Halal Bureau omulimu gwayo kugenda kukebera bitongole ebyo bikamula gelatin bakozesa oyo wa bisolo kikaaki. Bwe tumala okukebera nga tumuwa sayini yaffe eriko nti Uganda Halal Bureau bwe twali mu lukiiko nti mujja kujja okulambula kampuni yange esogola kwolwo nteekewo gelatin ow'ente. Bwe munamala okugenda nga wayise wiiki 2-3 nze nkole biki ibyange ate munaaba munaku munatuula awo ne baŋŋamba nti awo tukyalinawo challenge kubanga tulina busobozi bujja kukuumanga muntu abeerengawo nti mulese kika kiki mulese kiki kino. Fresh cuts simumanyi era sinza muwako nnamula. Wabula wali abajingirira sayini za Uganda Halal Bureau kubanga nyangu si eryawo nti nzibu nnyo. Otuna butunze ku kibookisi bwoti n'ogenda wali abaana ne bakakuba ne bakafulumya nawe n'okanyiga ku products zo n'ofulumya. Naye nga Uganda Halal Bureau etambulira nnyo mu byokulya n'ebyokunywa oba bituukaganye n'omutindo ogwa sharia. Enkoko zetugula bazisaze batya ezosanga mu fridge awo mu supermarket. Uganda Halal Bureau esobola okugamba nti eyo kampani twagikebera ng'enkola yayo mboofu tekolagana na sharia netugimma sayini yaffe eyo estampu eyo nga tegirina. Kati naye wano waffe byandibadde biyingira mu nnyumba mufuti okubanga biba effective bulungi. Ku lwaki Uganda Halal Bureau emala okufulumya nti bano tebakolagana mutindo nga mufuti akifulumya tekyokunywa juice bwati ne bwati temuddamu kumunywa si mutuufu baasi kampani ejja kujja efukamira yokka tebane twaterezeza. Nakufunako ku mawulire nti Sheikh Menke yakikolako ewaabwe n'afulumya ekyokunywa naga nti muddayo kukinywa ne bamuyigga tuyambe twaterezeza buli kimu ng'eggwanga linze fatuwa ya Sheikh adde mwatusumulule naye ngaakisibye. Kati ya Uganda Halal Bureau bw'oba ogenze gula juice yenna ow'ekika kyonna olina okunoonyako akabonero ako katabaako oyinza okuba nga oteeka obulamu bw'omatigga
kabako nti Uganda halali biro ka rawundi mulimu ekigambo halali mu Luwarabu mu kasitampu ako ekiraga nti abo twabekebejja ne tubayisa wadde nga ate bakyalina challenges nabo kubanga kitongole ekipya tekinakulwa mu kisaawe. Wallahu alam. abuuza seeka nsaba kumulyawo obulamu bwa Bilal bin Rabah era yazaalayo ku baana. Owekitiibwa Bilal bin Rabah radiyallahu anhu nzaalwa ya Ethiopia wano ewaffe ku myaka nga 9-10 yatwalibwanga omuddu. Bakimanga nga bumanyi ebya history wano bakimanga abaddu ne batwala agenza mu baddu nga mwana muto nga batuteyo okukola wa slave n'ate n'abeereyo n'ayiga n'Oluwarabu n'atundibwanga amaka gano ne gamugula ne gamutunda ne bamutunda. Obusembe bwajjira ng'akola owa mukama we bamuyitanga Umayya ye boosi we yali akola obuddu. Era abo Bilal bin Rabah omanyi amawulire g'okuba nti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam agenda kuba nabbi galinkinga nga tannaba amawulire nti Muhammad oyo alabika agenda kuba nabbi wa Allah gafuluma mu Makka naye gafulumira mu bantu banyoomofu abaddu abatalina basula tegafulumira nnyo ate mu bannende gafuluma. Era ebiseera ebisinga amawulire amatuufu ennyo ewaka wa ku mulimo gatya nnyo okuba mu bantu ba wansi. Kati nga sikaali oyo gwolaba abaana bwino kuhajatiwo naye ng'asirise ajja kwereetera ebizibu. Bameyidi abo balaba ewaka waba n'amawulire amakukusiike nga ga bulabe nnyo. Haji wavaawo hajati aleeta bonaka hajati wavaawo haji ajja n'omukyalo mulala n'asirika. Abantu betutera okuyisaamu amaaso bebasinga okuba nekiki n'amawulire ebiseera ebisinga. Kati amawulire g'okuba nti Muhammad sallallahu alaihi wasallam asuubira okuba nabbi gaali gafuluma naye nga gali nnyo mu badduddu. Abo babiraali baali babimanya era tulaba bamukubanga emiggo nga woza eki ahad Allah ajoga oba mukuba oba musalamu bufi. Baali balinda dde ekibanyi kigwe n'amenvu era ekyagwa n'amenvu olwo embaga obudde ne budda ku bunnaabwo. Ekibanyi mukimanyi aluwa mwani yalabe ku kibanyi wano. Ekibanyi kyabeeranga mu kifumbiro abakadde nga gyewanika amenvu mbabana abato tebatuukayo naye nga abato baagala nnyo amenvu. Olid naye singa kisematukayo nekiggwa gonna bagere ne bagamalawo. Kibaitaga nti ekibanyi kwe kugwa n'amaki kubanga guba mugomyo mulyo gutuuse ate ffe tunagafe twagajja ewaggulu ebintu byagudde ebintu byasinvuddeyo ne bigwa ku ttaka fina ffe tugalya kubanga oluusi agama gaa tegannayengera ate ye omuntu omumanyi tagalinda kwengera ageetaaga. Oluusi tujja gakozesa mu bagenyi ye tumubuulira ebyo. Naye Bilal bin Rabah radiyallahu anhu n'atola shahada n'agulibwayo mu buddu n'afuuka omuweereza wa Nabbi sallallahu alaihi wasallam. Ne tusenguka ne tugenda e Madina eri muvuka mu lwanyi bulungi nnyo kubanga n'emirimu gye gyowa slave gyali gimufuula okuba nti aba fiiti nnyo kusula njazi kuzaasa kati ng'amaanyi gaba maki mangi. Ne tugenda e Madina Nabbi n'amuwa omulimo ogw'ebbeeyi era n'amenya likodi ye yasooka okuba omwazinyi wa eno. Era kigeresebwa okubanga n'abazinyi b'okubitundu babayita Babiraali so si nti erinnya lye olw'omulimu. Ye mwazinyi yasooka okuba omwazinyi wa eno radiyallahu. Yali musajja muddugavu bulungi ddala eyanuuza kabulaaka waliwo kabulaaka akolaba nga kayiseemu ke yalina kakala ako radiyallahu anhu. Naye kasita omukulu yafa sallallahu alaihi wasallama n'alekeraawo okwaziina. Teyalekerawo nti kwaziina nti oba ekyanze wabula bwe yayaziinanga nga tasula kumalayo olw'amaziga nga bw'ayaziina ajjukira nti bujjo njaziina Nabbi atuddawo ate kati taliiwo ng'ate ne banna bakaabya. Kati n'alaba nga balonde omwazinyi omulala ayaziine n'alekeraawo okwaziina radiyallahu anhu nga ataataaganya kumulimu okumalako. Ate n'aleetera omuzikiti bonna balimu okukaaba
n'alaba nga awummudde okwazina yasinga. Ate lumu tugende eyo mu Iraq waliyo olutabaalo eri musajja mulwanyi ne tululinnya ku nfeete ne tuluwangula najja yaziina nga yemaze emyaka yalekerawo okwazina eri musajja nga alina eddoboozi asumulula okwaziina Madiina yenna ekibuga n'akisaanikira nga talina mizindalo kubanga eddoboozi lyali lidduka nnyo. Era bw'oba ogenze Madiina ng'otambudde mu rihla ilmiya safari ezayirimu bakulaga nti Bilaal bwe yayaziinanga eddoboozi lyakomanga mu kifo kino okuva eri ku muzikiti bakulagayo. Oba ogenze ku yunivasite y'e Madiina ng'okutte ku sayidi eyo baga nti yunivasite weeri yasuulanga eddoboozi gye lyakomanga ate nga kumpi waliwo nga 6 kilometers okuva ku masijidi ya Nabbi sallallahu alaihi wasallam okutuuka ku yunivasite y'e Madiina waliwo 6 kilometers oba 5.5 naye gye yasuulanga eki eddoboozi radiyallahu anhu warda. Kati addamu okwazina nga bawangudde olutalo abantu ne baddamu ne bajjuukira nga balibanga Nabbi ate akomyewo sallallahu alaihi wasallam kubanga eyo toon basemba okugiwulira ng'omukulu akola ki akyaliwo sallallahu alaihi wasallam. Oluvannyuma yafiira mu ntalo ezalinga zigenda bazita futuhat al islamiya ez'okugenda nga batambuza obusiraamu eyo mu da'wa. Allah n'amutwalira eyo mu ntabaalo zeeyo naye yafa bulwadde si kulwana naye nga yabali bagenze kulwana nga mulwaddemu Allah n'amujjula radiyallahu anhu. Abamu bagamba Bilaali tebamwogerako nnyo mbwebasosola si kyekyo kati ow'eddiini bw'anaasosola olwo atali akole ki. Era Bilaali alina ebyafaayo bingi ebitagambika era yali musajja wa ku lusegere era yali muweereza wa Nabbi sallallahu alaihi wasallam. Yalina abaweereza bangi ne Bilaal ibn Rabah yali mu radiyallahu anhu. Ekibuuzo ekisembayo abuuza seeka tazaala mu mwana omuwala naye tabyanga accident era si musiraamu nenkwani bakadde be endagaano ey'okumulabirira mpaka bw'anaazaala. Bwe yazaala yamugoba ewaka era kati mbeera naye ngezezaako nnyo okumugamba atuuse adde mu busiraamu agaanye. Seeka nkole ntya? Teeko okusinziira ku muntu mukyala oba omwami. Omukyala tebamukkiriza nnyo okwebaka ng'atunudde waggulu bw'ati okugyako ate omwami okwevuunika okwo naye kumukosa naddala abantu batanaakuba nga bayingira mu byobufumbo abakyala n'abaami nga tanagenda mu bufumbo. Omwami bwe yeebaka nga yeevuunise ebitonde ebirala ebiri mu magiini bisobola okujja ebitonde bikyala ne bibeera naye. Era n'omukyala bwe yeebaka nga ate yeevunudde bw'ati ng'atunudde waggulu ate era naye ebitonde ebirala bisobola okujja ne biba naye. Kati enneebaka ezo zitamwa naye teziri haramu naye zitamwa okujjako nga waliwo embeera endala ng'obuzibu ekiwundu bwe nisijja kusobola kwebakira eno oba okukoowa. Omwami bamugana kwevuunika ate omukyala kwegalika bw'ati ng'atunudde waggulu. Era kyolaba mu kwebaka oteekeddwa okubamu n'obugoye obutonotono obusulwamu kubanga waliyo ebitonde ebirala. Ekyokulabirako singa omuntu aba yeebase neyeeroterera n'alaba ekifaananyi ekyo ekirooto kiba kya shayitaani neyeeroterera ngali n'omuntu omulala bali mu mikolo ofumba obugenda mu maaso. Ekyo ekifaananyi si kyekyo, ekyo ekifaananyi kya shayitaani. Ekifaananyi ekituufu kubanga okweroterera Allah yakuteekawo naddala ku batali bafumbo kukendeeze ku mazzi agazaala bwe gabeerako amangi gayinza omuzaalira ebizibu nagenda nagwa mu bikula ebyobwenzi. Kati bagakendeezaako buli bagatoolako akakkana. Kati naye ate kiri ekirooto ekiva ewa Allah tolina kyolaba mu kuzuukuka wano olaba buufu mu ngoye zo nti n'okunaaba janabba. Ekyo kyekituufu ekya shayitaani. فزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل وكانوا مستبصرين. شيطان جاني كوندي لوني الفاناني نوكو يولا باو nolowooza nti waliwo olina omuntu gw'oli naye naye nga ekirooto ekibeera ekituufu tolina kyolaba
bukya ku makya ng'olaba olina obuufu obw'okunaaba olunaaba lwa janaba ate nabamwenza n'otabulaba n'asala n'okusaala n'abulaba luvannyuma kubanga oluusi biyinza okubaawo obudde bukyali n'okukala n'okukala n'engoye ne zikala era kyolaba engoye zetusulamu tosalira mu lugoye lwosulamu naddala olugoye olubikka private parts awo wonna wonna eri eyo tolusaliramu kubanga emikisa gy'okuba nti wuzu yaalwo eri wansi nnyo gyemingi gwekimanyi nti osobola okuzuukuka ekiro n'ogenda mu kiigo n'okunkumula nodda newebaka nga totegedde naye nga toli musezi oli nnomo bulungi oliti webaka nga olina engoye nozuuka nga tolinako na lumu nobuuza engoye zange niyazinzigyemu nga gwe kenyini wazikoze eki wazegyemu. Wabarakallahu fikum. Nga tumaliriza nkutira omwoyo gwange n'ogugwo okwekwata ku mbeera bbiri bw'olabanga nga otawanyizibwa embeera ez'omukwano nga zikutwala nnyo omukyala bw'ayitawo oyagala kumufiirako bufiizi ate okyaliko ono naye najja ate noyagala ogende wono okyaliko ono noono oba ng'oli mukyala ng'abaami buli ayitawo mbwali handisamu buli ayitawo ali handisamu obulamu bwe obuteeke mu nsonga bbiri insha allah ekyo kijja kuggwawo. Ensonga esooka asiyam okusiiba ennaku eza sunna bw'okwekwatako ennyo biidhinihi tabaraka wa taala kuddira feeling zo niwazisa mu control nga gwozi control nga ziri awo naye bw'oba nga tosobola kusiiba basiira mukuto control ekutolokako. Ekyokubiri just kwata eddakiika 3 ku 24 hours mu lunaku ogawe Quran ogenda okweza emyezi 2-3 nga ne bwajjanga mubalagavu insha allah olatunako omuntu tukuyambe ekimaama tukyewali tikali nogenda ku bibyo insha allah tabaraka wa taala. Kasita olabanga abakyala bakutawanya nnyo bakulya obwongo ono oli gwenda wekwate ku nsonga ezo bbiri insha allah onoogenda okweza emyezi 4-5 nga zimaze okukubukalamu mu musaayi ate ojja kulaba nga omutima ate guli ku birala nnyo era nti omuvubuka ono yakula atya omwana omuwala mubalagavu n'amutuulawo n'atamunyenga wadde ekigambo tamutunula nako ali mu bibye omutima yamala dde ogushepinga kati ate